Ate omu ku bannannyini ttaka Naava mire namutebe olw'enkayana z'ettaka. Misa ekulembeddwa Father Andrew Kyagulanyi nga mu kusabira Naava agambye nti abantu balina okutereeza ebyabasobako okubeera abeegendereza nga bakola ebyo Kristo by'alagira. Ebyakusobako obimanyi, osobola okubitereeza kati. Gamba akuliraanye, tereeza ebikusobyeko. Osobola okubikolako kati omukisa okyagulina. Naye tumanyi nti essaala zaffe zino ze tuwanjagira Omukama. Mukama taleme kusaasira. Abdu Karim Mwesije, muganda w'omugenzi Kayizi, nga ye yaziikiddwa olunaku olw'eggulo, agambye nti omugenzi alwanye okutaasa ettaka n'asaba abafamire obutassa mukono. Muganda wange alwanye ne Naava, talina woofiisi gy'atabadde, awerekera mukazi we ku ly'ettaka lino. Nze mbeera fotopoto abadde ankubira essimu n'angamba mulamu tutaase wano, ne nkwatawo. Eyo mbitegeera. Bafudde ate batagusa kintu ekyo. Basibo ne banyawo. Mwe ab'ekika ekyo. Mutaase famire ya Budala mugikwatireko. Munnamateeka w'omugenzi Kintu Michael agambye nti abantu baava ebunaayira ne beefunza ettaka eritali lyabwe era nti kya nnaku nnyo okuba nti bannannyini ttaka batibwa mu ngeri bw'eti. Kikolwa kibi nnyo. Era tukigumirira ne sekuvumirira yenna. Njagala kugumya famire ya mukyala Naava muzeikaaya oli wano nkulabyeko. Tugenda kugoza omusango guno paka mu kkooti esembayo ettaka limulirwamu. Alhaj Umar Lulema Wia, RDC we Mubenda ayogedde ku mugenzi ng'omuntu abadde ow'omugaso mu kitondo era nti enkaayana z'ettaka eryassiza Naava n'ebba zimaze emyaka 15 okuviira ddala mu 2009. RDC agamba nti bagenda kukola buli ekisoboka okulaba nga Naava n'omwami we kati abagenzi bafuna obwenkanya okwosaako okununula ettaka eryabassiza. Era nalagidde dda abantu baffe abali mu kunoonyereza nti mugezeeko okuziba gaapu zonna oluusi ze mutera okuleka okulaba nti tewali gaapu yonna omuntu gy'akozesa kulaba ng'abuuka kino nga yabadde mu kikolwa kino eky'obumenyi bw'amateeka. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gugalamiziddwa ku bijja bya bajjajjabe. Ng'okuziika Naava kugenda maaso, aba NRM Youth Brigade Mubende balajanidde gavumenti ebeeko kyekola ku ttemu erisusse nga kiva ku ttaka. Naava yafudde. Naava bw'amala okufa batandise okukwata abantu ba bulijjo. Bano nga bakulembeddwa Mugambe Godfrey basabye Pulezidenti Museveni agulire ab'emubende ettaka nga bwe yakola ekibaale ne Kakumiro. Kusa nnyufu banamubende okuwulira nga bitundu ebirala baweereddwa ebyapa nga tebinnatuuka. Tuwulire Busoga yonna ebyapa biri mukuga naye mu mubende w'awangula akalulu 90% mu Buganda ebyapa biri luddawa. Fibi Nnaabagereka ne Musa Kabogoza be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Tugenda kuwummulamu katono ky'ekitundu ekisoose ekyagataliiko nfuufu. Tulina mangi bwe tudda nga ne gano togasubwa. Linda ne bino mugataliiko nfuufu.